ودوا من دنياكم إلى آخرتكم يقول ربكم جل وعلا ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله متنا مجفو قال الله سبحانه وتعالى nkaka santi yasinzibwa yekka mu butuufu atagattibwako kintu kirala kyonna musaba okusasa n'emirembe n'ebyengera kuwa ekitiibwa ennyo nabbi waffe muhammadin sallallahu alayhi wasallama ne basahaba be ab'ebitiibwa n'abo bonna abanaatambulira ku bulungamu bw'ebyo bye yasomesa okutuusa olunaku lwe tulisinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Nkuutira omwoyo gwange n'egyammwe okwongera okutya Allah jalla waala mu bulamu Allah bwatulekedde bwe tutamanyi ddi lwe bugenda okutuvaako, wabula nga ffenna entanda y'okutuusa ewa Allah esinga okubeera ennungi yakutya Allah. watazawadu fa inna khayra zadi taqwa, mwesibire entanda esinga okubeera ennungi yakutya Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokubiri, nebaza abatesitesi ba darusu eno okubeera nga bateekateeka entuulanga zino ez'abaddu nga bazze kusoma ddiini yaabwe. Olutuulanga luno lwe lumu ku ntuula ezisinga okubeera ez'ebbeeyi mu bulamu bw'abantu, era entuula zino zetutuula bugenda kubeera bujulizi enkya olunaku lwe tugenda otuuka ewa Allah subhanahu wa ta'ala ng'abantu bababuuza ku misomo gye baasoma kiki kye baakola. Mulundi gwe twasembayo okubeera wano nayogera ku nsonga ey'okubeera nti ekitubanjibwa mu misomo gino ekikulu kukola, so si kusoma misomo mingi. Era ne mbategeeza abantu bagenda tuuka ewa Allah nga kibejjusa kimu kukola, lwaki tetwakola. Era nabagamba mu darusu yasembayo omwaka ogwaggwa nti n'abantu bagenda kwejjusa edduruusu ezimu ze baatuulamu, atuuka okugamba nti kale yo singa saagiriimu. Olwaki? Kubanga mulimu ekyasomesebwa n'agenda n'atakiteeka mu nkola. N'olwekyo ekikulu si kusoma ku basomesa bangi nga bwe nabyogera omulundi ogwo, gundi namusomako ne gundi namusomako. Si kubeera mu duruusu nyingi ti buli mwaka naliyo neyeri naliyo, la, ekikulu kigenda kubeera kiki kye wakola oluvannyuma lw'okusoma. Ab'ebitiibwa abakkiriza abali wano, ekigambo kyange ekisooka mbanywerezaayo okubeerawo kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala gyali, era obujulizi bungi obulaga nti Allah subhanahu wa ta'ala gyali. Obusookera ddala al adillatu al aqliya allati tuthbitu wujuda al khaliq, obujulizi obw'amagezi aga bulijjo obunywezaawo nti Allah gyali. Ekisooka okubeerawo kwaffe abali ku nsi kuno, dalilul ijadi wal khalq, okuba nti waliwo ebitonde. Tewaliwo kitonde nga tekirina yakitonda. Kati ffe okubeera ku nsi kuno n'emiti n'ensozi, ebyo bitegeeza kubeerawo kwa Allah, nti Allah waali era Allah gyali. Olajja gamba bw'aba waali nga tetumulabangako, ekyobutalaba ku Allah kati kuno ku nsi tekitegeeza nti taliiwo, kubanga naawe kennyini oyina by'otolaba nga biri ku ggwe naye ng'okakasa weebiri. Nga ki? Ng'amagezi. Buli muntu amanyi alina amagezi, era ekyenneewuunya nti buli muntu yeesiga agage. Era ne bw'osalawo okutunda amagezi gayinza okukudibako ng'ogatembeya nti nina amagezi gentunda, nga nti aze sigaagala nina agange. Olaba n'abaasembanga mu kiraasi bw'omugamba nkubuze ku magezi agasaagala, tompa amagezi go. Amagezi naye bwe nkubuuza galuwa gafaanana gatatasobola gandaga, naye okakasa nti ogayina. Wakadhalika ossa, buli muntu assa, naye bwe mubuuza nti omukago ossa gufaanana gutya tasobola kumbuulira. Kati okuba nti Allah tomulabangako tekitegeeza nti taliiwo. Nga bw'owulira n'ensi ez'enjawulo nti Brazil gyeri, simanyi Brazil, naye totuukangayo naye ng'ogiwulira gyeri, era ddala gyeri. Ne Allah gyali. Obubonero obutegeeza nti Allah gyali ffe okuba nti tuli ku nsi kuno
tetusobola kubeera wano nga tetulina yatutonda. Obwo obujulizi obusooka obutegeeza nti Allah gyali. Obujulizi obwokubiri obutegeeza nti Allah gyali, dalilu itqan fi lmakhluqat, Allah okubanga buli kyeyatonda kwokomya amaaso kiri perfect, kituukiridde, tewaliwo nsobi gy'oyinza kukwata ku butonde bw'omuntu nti oba amaaso gaali badde erimu liri mu maaso era liri mabega, wabula buli muntu amaaso we gali weewo galina okuba. Entambula yaffe etegeeza kubaayo kwa Allah. Ekyokusatu kitegeeza nti Allah gyali. Tadbir al-umur fi al-kawn, enteekateeka y'ebitambula muno mu nsi. Bingi ebitambula muno mu nsi byolaba naawe nga bw'obitunuulira bitegeeza wateekwa okuba yabitambuza. Okuba nti bitambula mu programu obudde ne bukya ne buziba, enkuba n'etonnya, abantu ne bakula ne bakaddewa, abalala ne bafa, bano ne bajja ne bafuga, abalala ne bavaako, abalala ne bajja. Ebyo byonna okuba nti ensi etambula bwetyo wateekwa okuba wagitambuza. Ne bugaba maka tegasobola kubaawo nga tegaliiko agatambuza. Emmotoka tesobola kubaawo ng'eriko agitambuza. Kati ebintu ku nsi kuno okuba nti bitambula bwe bityo wateeka kubaawo abitambuza. Obujulizi obwokuna obutegeeza nti Allah gyali. Arrafa nafsahu ilaina, Allah yatweyanjulira. Allah yatweyanjulira ye kennyini. Bw'osoma mu Qur'ani Allah yagamba Nabbi Musa, innani ana Allah, yamugamba mazima nze Allah, yamugamba ye Allah. Namugamba fa'buduni, nsinza, wa aqimi ssalata li dhikri, era oyimirizeewo esswala olw'okunzijukira n'okuntendereza n'okunjogerako. Kati Allah yatweyanjulira mu aya endala yatugamba nti fa'alam annahu la ilaha illa Allah. Sooka otegeere mu by'olina otutegeera ku nsi kuno ekikubanjibwa ekisooka kwe kumanya nti tewali wasinzibwa mu butuufu okuggyako Allah. Allah subhanahu wa ta'ala bw'amala otuteeka kuno ku nsi nga naffe tukakasa gyali era n'atweyanjulira era n'ebikolebwa kuno ku nsi bitegeeza kubeerawo kwa Allah. Allah atwagaza ki kuno ku nsi? Kubanga tewali wayinza kukola kintu nga talina nsonga. Buli yazze wano alina ensonga yamuleese. Abateesiteesi ba Darussalaam balina ensonga lwaki bagiteeseteese. Abaana abali ku masomero balina ensonga lwaki gye bali. Abali mu butale betuleseeyo balina ensonga lwaki bali mu butale. Kati kisoboka, hal yumkinu lil khaliqi an yakhluqa hadhihi al makhluqati bila hujjan wala sababin wala illa? Kisoboka ku Allah ow'ekitiibwa okutonda eggulu n'ensi nga talina nsonga? Tekisoboka. Allah teyabitonda mu butanwa, yatutonda ng'alina ensonga enkulu namutayiika, era yagyogera emirundi egitali gumu mu Qur'ani nga Allah agijjukiza abaddu. Allah yagamba atya? Yagamba wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, saatonda bantu n'amajinni okuggyako babeere nga bansinza, okuggyako lwakunsinza. Ensonga eyatutondesa abasiraamu kusinza mukama waffe Allah. Mu aya endala Allah subhanahu wa ta'ala yagamba wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din, tebalagirwa okuggyako balagirwa kusinza Allah yekka nga buli ekiyitibwa ddiini bakikolera ye. Awo wali omusomo gwaffe, buli ekiyitibwa ddiini bakikolera ye, buli ekiyitibwa kusinza nga basinza ye. Mu aya endala ndoka enkomewaawo, falyabudu rabba hadha albayt, bagambe basinze nannyini nnyumba eyo. Aya endala walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu allaha wajtanibu at-taghut. Allah agamba buli mulembe twajja tutumamu omubaka alagira abantu basinze Allah eyabatonda, beewalire ddala okusinza ebitali Allah. Aya endala Allah subhanahu wa ta'ala yagamba omubaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam agamba abantu b'omu Makka
qul innama umirtu bagambe nze ndagiddwa an a'buda rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha nsinze nanyini ekibuga Makka eyakifuula ekyemizizo walahu kullu shay era nanyini buli kintu kyonna kike wa umirtu an akuna min almuslimin era ndagiddwa mbeere mu basiraamu wa an atluwa alqur'ana era ndagiddwa nsome Qur'an bw'oba musiraamu olina okusoma Qur'an bw'oba musiraamu nga tosoma Qur'an oba owedde n'olwekyo kuno ku nsi twatondebwa nga tuzzeeko kusinza Allah era bw'obeera mu kifo ng'ekifo tekikukkiriza kusinza Allah oba olina okukivaamu bw'obeera ku mulimu ng'omulimu tegukukkiriza kusinza Allah olina okuguvaako ne bwe buba bufumbo ng'obufumbo bw'olimu tebukukkiriza kusinza Allah olina obuvaamu ne bw'ebeera nsi oba ekitundu ng'olina ensi mw'oli naye ng'ensi eyo tebakukkiriza kusinza Allah olina ogivaamu kubanga Allah agenda kukubuuza alam takun ardullahi wasi'a ensi ya Allah teyali ngazi fatuhajiru fiha musenguke mugende mufune we mumusinziriza ekyokwekwasa bannaffe naddala abali mu diaspora batubuuza nnyo ebyo ebibuuzo nze ku mulimu gwenkola tebanzikiriza kusiiba nze wenkola tebanzikiriza kusaala nze wenkola tebanzikiriza kwambala nga busiraamu bamaseeka nkoze ntya ekyo ekibuuzo mpawo amagezi bamaseeka omuntu bwakubuuzanga ekibuuzo ekyo mugambe gwolina ansa gwolina ekyokukola sekawenzi tebanzikiriza kusaala nkoze ntya gwomanyi sinze mmanyi gwomanyi ekyokukola nze ekyange kugamba nti Allah yakuteeka ku nsi osinze kyekyomuwalimu wamma oyagala omuwalimu sebe akusalira amagezi kale munnange zigatte kale nozisaala lumu ekiro salat muwalimu waawo oyo ayinza okuwaga amagezi bw'oba oli mu kifo ng'ekifo ekyo tosobola kusinzizaamu Allah alladhi yajibu alayka ekikkakatako an tuhajira hadha almakan ekyo ekifo kukisegulira nawe amagezi abakyala lumu nga bali mu darusu wano nembagamba ankiddemu ne wano omukyala yenna ng'ali mu ddarasa oba ng'ali mu kifo kyonna message eno weemutuukiddeko naye ng'afumba ew'omusajja omushiriku kyentegeeza ng'omwami we mushiriku ekiro kya leero bwaddayo akikozese mu kusiba bintu fajiri emusange ku baasi emuzze ekannungu ewaabwe okiwulire fajiri emusange ku baasi emuzze ewaabwe erwampala ekiro kya leero akikozese mu kusiba bintu mukyala yambuuza nanga kati bwe naavaayo munanfunira mpasa twaliyo kaliisizo nenkyogera bwe naavaayo munanfunira omusajja mpasa nemugala gwe sooka oveeyo tunakuyiyayiya tunakutetenkanya naye ng'osoose kuvaayo tosooka kubeera ng'okyali wa musajja omushiriku asamira ayina ebibbo ayina ebigali ayalula abalongo ayabya ennyimbe asinza abafu tokkirizibwa kusula wuwe ekiro kimu ng'omanyi oli musiraamu kubanga Allah yagaana n'agamba wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu abasajja abakola shiriki tebabafumbirwa okutuusa nga bamaze kukkiriza Allah ne bava ku bushiriku hatta kyetegeeza bamala kubuvaako obufumbo ne bubeerawo bwe bubeera obushiriku bukyaliwo obufumbo tebuliiwo nabbi waffe sallallahu alaihi wasallama n'agamba al-islaamu ya'lu wala yu'la alayhi nabbi yagamba obusiraamu bwe bubeera waggulu tebabubeera waggulu kikyategeeza omusiraamu tabeera wansi wa bufuzi bwa muntu mushiriku nga mushiriku yamuwa ebiragiro obusiraamu tebabubeera waggulu
nabbi yenyini n'agamba era la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, tewali kugondera kitonde kyonna mu nsonga eziyingiddemu okujeemera eyatonda ebitonde. Kati omwami wo omusamize asamira amala abalongo alina irizi akugamba n'otereka obulira bw'abaana paka lwe muliryalula abaana, oyo obusiraamu tebutukkiriza kubeera wawe. Allah yatutonda nga tuzze kusinza. Kiki ekyawugula abantu ne bava kusinza Allah batandika okusamira, batandika okugamba emmandwa z'ekikazi asiimanze, simanyi abalongo bandoosa, simanyi ki ekyaleeta abantu okukola ebyo. Mu hadisi al-Qudusi Allah yakyogera. Allah yagamba mu hadisi al-Qudusi, inni khalaqtu ibadi hunafaa, ze natonda abaddu bange nga beesimbu. Ma maana hunafaa? Yani mailuna ila al-haqqi wa ila at-tawhid, mutajannibuna liibadati ghayri llah, nga bonna bali ku sayidi ya kusinza Allah. Allah yatonda nga ffenna tukkiriza amazima, tukkiriza okumusinza yekka. Naye agamba thumma, oluvannyuma, atatuhum shayatin, shayatini zabajjira, fajtalatuhum an dinihim, nezibawugula nezibajja ku ddiini yaabwe. Shayatini ze zajja oluvannyuma ku mulembe gwa nabbi Nuuhu, nga ziyitira ku ntaana z'abalongoofu neziwugula abantu nezibajja kusinza Allah tabaraka wa taala. Fajtalatuhum an dinihim, nezibawugula nezibajja ku ddiini yaabwe. Allah agamba mu hadisi, si kyekyokka, wa amaratuhum, nezibalagira, an tushriku bi wa haramtu alayhim ma ahlaltu lahum, shayatini nezibaziyizaako ebintu bye nakkiriza, wa haramat alayhim ma ahlaltu lahum, nezibagaana bye nakkiriza, wa amaratuhum, nezibalagira an yushriku bi, okungattako ma lam unzil bihi sultana, ebintu by'essaawa maanyi, by'essaawa buyinza. Shayatini ze zalagira abantu okutandika okukola obushiriku, okutandika okusinza ebitali Allah, okutandika okusaba abalongo, okutandika okugenda ku miti basabeyo emikisa. Nolwekyo baganda bange ab'ebitiibwa ne bannyinaze ab'ebitiibwa, omulamu ogwatuteesa wano ku nsi gwa kusinza Allah. Mu maka gaffe ogwo omulamwa gwe gugwana okubeeramu, era gwe gwatulagirwa. Amaka gonna agalimu obushiriku tegalina mirembe ku nsi kuno, ne ku nkomerero bannannyinigo tebagenda kwesiima. Abantu bakola obushiriku obw'engeri nnyingi, era ebikolwa bingi ebiri presenting obushiriku mu maka g'abantu abeeyita abasiraamu. Kantandike ne kino, mu bushiriku obweyolekera mu maka g'abantu, obushiriku obweyolekera mu maka g'abantu bwa ngeri nnyingi. Obusooka, obushiriku obw'emiziro. Kati ate emiziro gigenze gitya mu bushiriku? Obushiriku obusookera ddala obuli mu mayumba g'abasiraamu, gamba obushiriku bw'emiziro, era kiwandiike mu kitabo kyo, ne bw'onodde ewaka otunule kapandi kammwe akali mu nnyumba akagamba abaana n'abazzukulu omuziro nseenene, nga wakiwulidde era n'okiwandiika. Obushiriku obw'emiziro. Emiziro giyingira mu bushiriku? Naam. Giyingira gitya mu bushiriku? Giyingirira wano. Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani yagamba, ya ayuha nnaasu, abange mmwe abantu. Takowodde basiraamu, ya ayuha nnaasu, abange mmwe abantu.
kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ebyo ebiri mu nsi byembasiriza ente n'ensenene n'obutiko n'ekkobe biri halali bitukuvu mubirye, mukkiriziddwa okubirya. Allah yagambye eyabitonda. Awalala n'agamba mu suratu Yunus, qul araaytum ma anzala Allahu lakum min rizqi, abange mumbuulire mulaba mutya ebyokulya ebyo Allah bye yabassiza, faja'altum minhu haraman wa halala, mwene mukera ku makya ne mugamba ebimu biriibwa ebirala tebiriibwa. Qul Allahu adhina lakum, mukakasa ekyo Allah yakibakkiriza. Am ala Allahi taftarun, oba mwateekawo ku Allah bulimba. Ekyokuddamu ansa naawe ogiina nga nange bwengiina. Nze yange gye nnina egamba abantu baateekawo ku Allah bulimba. Allah tagaananga kulya nte wadde endiga wadde ekkobe wadde ensenene, Allah tagaananga. Nze ansa yange egamba baateekawo bulimba. Gwe yiyo simanyi kyegamba. Awalala Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba, awalala Allah n'agamba, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalu wa hadha haramu litaftaru ala Allahi alkadhiba inna alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalilun wa lahum adhabun alim. Allah yagamba temugeza ne mwogeza emimwa gyammwe ennimi zammwe ebigambo ebyobulimba nga mugamba kino muziro kino si muziro, nga muteekawo ku Allah obulimba. Mazima abateekawo ku Allah obulimba tebagenda kwesiima. Ku nsi kuno beeyagalamu akaseera katono nnyo, naye ku nkomerero bigenda kubabeera ebibonerezo ebiruma ennyo. Emiziro njagala nnyo gikkaatiriza, kubanga abasiraamu bangi, bino soogera ku bakatuliki wadde abaki, njogera ku basiraamu. Abasiraamu bangi aqiida, enzikiriza y'emiziro yatuula mu mitima gyabwe n'enywera olunywera olutaagala nagiwuliza. Abagamba abo boonoone obuwangwa, abo boonoone ennono, bagamba abantu bali emiziro gyabwe, bagamba abantu bafumbirwe ab'emiziro gyabwe, abo boonoona. Okuggyako abantu ab'ekikanze ekyentera okuddiŋŋana, kyentera okwagala ennyo, be b'ekika ekyente. Ng'oggyeko ekyaffe kiri kye tuli mu process y'okuregistaringa. Ab'ente besinga okwagala mu bika byonna eby'Abaganda. Bo baagaana ebigambo eby'ekiyaayo okubikkiriza, kubanga baamanya buli mukolo gwonna gubeerako ennyama. Ssebo bali ebijanjaalo, bali obutula, bali kawo, nga mmwe musolobeza. Ne bagaanira ddala ebigambo ebitali bya buvunaanyizibwa ab'ente. Ab'ente bakatongole basajja balungi bagezi, era bo basiŋŋana ku layini we bagabulira ennyama nga yasoose n'avaayo n'essowaani ng'ejjudde ennyama. N'omwa katongole otwala ennyama naga nedda, nze neddira nte ng'etambula, wano zibeera nva, n'ayogera agagambo gamba gamuyisaawo okulya. Oba oli awo n'agamba nedda baali bategeeza nti eya lubombwe, enti eya lubombwe onoogiraba ddi togitegere oba yeeruwa. Abane baali bategeeza kikere, bayogera nti baali bategeeza kikere. Bakatongole batokomoka omugambo, naye ng'ekigenderwa mu mugambo ogwo kubayisaawo bo balye ennyama. Baava mu bigambo eby'ekijega. Toyinza kusiiwaza katongole n'omugambo omuziro gwo nte muno tolya ki, mutolya nnyama. Oyo katongole taliiyo. Bo bagezi baasingamu ab'ensenene, bakatongole baasinga banyanzi, baasinga basewanyana, baasinga bani babosa, baasinga abantu bangi. Muli bambogo, baasinga abambogo. Bakatongole basajja bagezi nnyo, baagaana okulya obutula omwaka ku mwaka. Baabigaanira ddala ebigambo by'ekijegajega ebyo. Ani atuwa olukusa olulya? Allah. Ani atugaana okulya? Ani? Kati mwani yabagaana okulya ensenene? Si Sewanyana, simanya ani Mugalula, simanya ani?
kati gwe oyagala okubeera mu tawhidi kera ku machabo vano mpisa okatali ensene nyingi eno season ya ensene era kati nchiddingana nnyo mu guno omwezi mausi mu season ya ensene abensene mugende wali mugule ku nsene ne musiramuke mulye ku nsene bakama bamwe bana bagamba lwaki muli ensene mubadde mu ekigambo kimu tulya ensene za Allah eza Allah zetulya ezammwe tetusobola nga tutandikirawa ezammwe mwazi tugaana era ezammwe tetuzirya abakulu b'ekika hatuyinza obalaba mukamwa naye za Allah zo yatukkiriza tuzirye n'ab'emmamba bwe mutyo muyitire wali katale kyanga tuli okumpi wano nsangi mugukire wali ab'emmamba mwenna bannansubuga bansubuga mugukire wali mu katale mugule emmamba n'obutiko n'ekkobe mulye bwe munaagaana nga Allah alagira ne bali balagira ne mutwala ebyabali ne mulekawo yatonda mukama wammwe kyagamba mugenda kuba mukoze obushiriku nze ngaawo sirabawo obushiriku genda osome suratu al-ahqaf munaye ayati tezirina wala nnyo ziri kumpimpi awo 2-3 Allah yagamba bwati mu suratu al-ahqaf qul araaytum ma tad'una min duni llah mulaba abo be musinza abatali Allah ekikolwa kye mukola ekyokubanga Allah yabagamba ne mugaana ebya Allah ne mukkiriza ebyabali bye bagamba kigwa mu muteeko gw'okusinza lwaki anti muli bawulize nnyo eri bakama bammwe abo abaatuula mu masabo abaatuula mu mbiri ne bateekawo amateeka ne mugakkiriza muli bawulize nnyo gye bali muli bagonvu nnyo gye bali era ffe ababalagira okulya ku nseenene n'emmamba n'ekkobe n'obutiko mulimu atutunuulira nga awulira yagaana kungwa mu bulago nfenveewo yeebuuza ne mu mutima kale baaki baleese akasajja ako akavumirira ennono obuwangwa bumuli wano abimba bw'abeera waawulira abimba ayagala kwabika lwaki okugamba abantu okulya ensenene eddiini mwagijjawa okulya obutiko okulya emmamba ogamba abantu emmandwa zimulinnye alaba bino byenjogera tebyogerwa mu bantu byesittaza nogamba bosa balindiga kati oyo muganda si batanzania waidha dhukira allahu wahdahu shma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah Allah gabo yogera ku tawhidi mwawule Allah abatakkiriza nkomerero emitima gyabwe gyekuza ne babeera mu kuteekera bati era oli awo nga uli omutima gwagala kumuvaamu nga njogera bino era gamba lwaki tobivaako sijja bivaako awulira omutima gumuteekera tawhidi we wali okuwona kwammwe amaka gammwe okuddayo ne mujjamu ebipandepande ebyo ebikola ddaawo eya jahiliya abaana n'abazzukulu omuziro mmamba akapande kali wali mu ddiro lyo akapande kajjeeyo tokalekaayo nga bwe nabagambye abannabisunsa girls eyo message gye bawandiika ku mukutu gwabwe abannabisunsa girls nga bagamba nti our school uniform will remain as it is ekyo ekigambo nabawadde amagezi bakijjeyo school uniform yaabwe ekunamya abaana abawala ab'obuwala ne batalabikka ku bukaaya omukulu w'essomero n'awandika message egamba nti school uniform yaffe will remain as it is egenda sigala nga bweri omma kyo kitegeeza nga omusiraamu awandiisa ekigambo ekyo aba tawadde kitiibwa eyamuwa emikono egyo egiwandiika ogwo ogugambo kubanga Allah agamba abawala mwebikkirire ate ye agamba temugenda kwebikkirira si kyetegeeza temugenda kwebikkirira ng'omanyi message eyo kyetegeeza satuktabu shahadatuhum wa yusalun obwo obujulizi bugenda kuwandiikibwa era bajja kumubuuza amagezi ge tumuwaga amangu egwo gu message agugjeyo ogwo ogugamba mu school uniform yaffe egenda sigala nga bweri ng'ekunamya abaana ab'obuwala nakati wali wava okumpereza Sheikh Boss ava kumpereza message wano ng'omu ku basomesa agamba ensonga eyo mugiremereko paka lwenegguka nejjo nange waliwo yampereza nangamba nange ensomesa nabisunsa noono yaweereza seeka asomesa nabisunsa n'abasomesa abasomesa wali nabo beesittala agakolwa gammwe
ag'okukunamya abaana ab'obuwala. Kate mwefudde bakagugube mugamba tetujja kugikyusa. Gwani agamba obutagikyusa? Yani gwogamba? Okimanyi gwogamba? Eyagamba ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alayhinna min jalabibihinna. Goddamu gwe nabbi, Allah gwe nabbi, owange gwe nabbi, gamba bakyala bo ne bawala bo ne bakyala babakkiriza bebikkirire bambale jalabibi. Ate gwogamba tetujja kuzambala. Eyo message olina okudduka nga bukyala n'ogijjayo, kubanga ejja kuleetera akabasa. Nze mu byafaayo by'ensi eno sirina we nali mpulidde ekibooziboozi nga waliwo abantu we bakinyumiza wadde mukaama nga beekwese nga kigamba nti gundi kye yakoze Allah. Enkoko ekikola baana. Buli kagugube yenna yali agugubye ku mateeka ga Allah. Simuwulirako nga bamunyumyako nti Allah kakyanga abonereza naye gundi kye yakoze Allah. Waliwo kibuddeko ekibooziboozi ekyo. Mugundi kye yakoze Allah. Waliwo kibuddeko ekibooziboozi ekyo. Nga waliwo abakiina kale banyumya kaama mu biro bya mpona tetwagala byogera ensi yonna ebiwulire naye gundi kye yakoze Allah. ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. Allah ati oyo yenna n'akyuka bw'ati n'akuba amabega amateeka ge talina kyagenda kukosa Allah. Wasayajizi llahu shakirin. Ate Allah agenda sigala nga yasasula abantu abamwebaza abakola byayagala. Kati gwogamba temugenda kukyusa olowooza gwe kagugube asoose. N'agamba nti yayongeddeko bwe tunaaba bakukyusa we shall first consult our school simanyani stakeholders. Bwe tunaaba bakukyusa uniform okugamba abaana ab'obuwala bebikkirire tugenda kumala ku consultinga ba school bani school board mbuba abaina ba stakeholders balina kumala kubabuuza abalina obuvunaanyizibwa. Ani yakugamba gwe yawandiisa ekyo ekigambo nti okuteeka amateeka ga Allah mu nkola tumala kwebuuza ku bantu? Wakitegeera oti? Ani yakugamba nti okuteeka amateeka ga Allah mu nkola omala kwebuuza ku bantu? N'olwekyo tulabula abantu bonna abaagala okukuba ekifuba ku mateeka ga Allah nti akadde Allah kakyabawaddeyo ku nsi kwetereeza, si kugenda mu maaso nakola fujjo. We tugambira n'abalina obupande mu mayumba gaabwe obukontana ne Allah byagamba babugyeyo, kubanga Allah agamba atya qul ara'aytum ma tad'una min dunillah. Mulaba abo bemusinza bemusaba. Allah yakuyita kubasinza kubasaba kubakkiririzaamu abatali Allah. Aruni madha khalaqu min al-ardi. Mundage munsi batondayo ki? Allahu akbar. Ye message yi nagambye abaana bisusa girls nti mugamba okuteeka mu nkola ebiragiro bya Allah mulina kumala kwebuuza ku ba stakeholders aba board. Nembawa amagezi ne bagamba aba board mbagamba ekigambo kimu bakoleyo akasi akaabwe batondeyo ensi yaabwe bagiteekemu ebiragiro byabwe bateekemu n'abantu abanagondera ebiragiro byabwe era bwe baliwulira ng'omuntu ng'aboogeddeko mu nsi yaabwe eyo banagenda kuba n'akajanja. Bwe baliwulira nga tuboogeddeko bali tugenda kuba n'akambazuulu bali tugenda kuba tumanyi we tukoma. Lwaki? Bali beekoledde ensi yaabwe bataddemu n'ebiragiro byabwe. Kale ate gwe obalumba ku ki? Tokiraba wamma naawe bakoze akasi kaki kaabwe naye eno gye baliko baba bakyakakasa nti eno erina nannyiniyo. Eno nannyiniyo ayagala ebiragiro bye biba bikolamu ku mpaka oba mwagala oba temwagala. Kyobula yalagira abakyala bambale nga bwe muli. Era akunamya abaana ku mulembe guno yakyali ekyewuunyisa ekisekererwa. Gulaba n'amasomero agatali g'abasiraamu abamu beebikkirira nga balaba abaana bambala bwe batyo banyiirira. Kate gwe omusiraamu odde eno n'owandika message mu tetugenda kukyusa. Gwe okimanyi Allah ayinza okukyusa gwe
goba toyakukyusa Allah nakyusa gwe nakufuula ekirala. Nze buli yenna bwe nali mpulidde nga aguguba awunzika yasembye nakyo, awunzika yafotoose, awunzika ensi yonna ega mwebuulirire tekibatuukako ekyatuukako oli. N'olwekyo obushiriku mu maka bwa ngeri nnyingi. Obushiriku obusooka bwa miziro, mutereeze tawhidi, bwe bushiriku obusooka obuli mu maka g'abasiraamu obw'emiziro. Obushiriku obulala obuli mu maka g'abasiraamu obwokubiri, obushiriku obukolebwa inda alwilada oba inda huduth ni'mati alwaladi, nga amaka ago gafunye ekyengera ky'omwana. Obushiriku obukolebwa inda huduth ni'mati alwaladi, nga amaka ago gafunye ekyengera eky'omwana. Abantu bakola obushiriku nga sinatuuka na ku kyengera kyakuzaala, tugambe inda alhamli, obushiriku obukolebwa nga omukyala afunye olubuto bwe buli ku namba 2. Obushiriku obukolebwa nga omukyala afunye olubuto obw'okuzaala namba 2 namba 3 kati yo namba 2. Obushiriku abashiriku bwe bakola nga omukyala afunye olubuto, bangi bakola obushiriku. Twali mu darusi n'amasenene mwaka nga gumu emabega 2, omusajja najja n'aŋŋamba, gwekimanyi nti omukyala bw'abeera n'olubuto ng'anaatera okuzaala, bwe baba baagala ayanguyirwe okuzaala, bamulagira n'akwata amazzi n'agayiwa ku bbaati, n'adduka ate ne yeetoolola n'agenda agalembekera sayidi eri endala. Nolaba obujego obuli awo. Amazzi gano goyiye ku bbaati bikwalaganira wano okuzaala omwana, akulume oba aleme kuluma. Abashiri muwulira mukawulidde bwena olaba ebintu ebyekiyayeyaye, ate simanyi olubuto olusumulule lubeere mu bbanga, owanika ogayiwe eri ate odduke weetoolole, olinga omusamize eddala bwakola. Odduke ogalembekera sayidi eri simanyi oba ogasanga oba togasanga simanyi. Ebyo babikozesa abakyala ab'embuto. Abakyala ab'embuto babakozesa ebintu bingi, babakozesa ebintu bingi olw'embuto ezo ze baba bafunye. Obushiriku obuli mu kuzaala oluzaala omwana, obushiriku ne butandika. Obushiriku ne butandika nga bazadde omwana. Omwana ne bamukolako emikolo egy'abasamize. Mu maka mangi bakola emikolo egy'abasamize, ne batereka obulira bw'abaana. Amaka mangi galina obulira, era bw'ova wano maama Dija, maama Sulaina, ng'okyalina akaliro omanyi bwe kali, va mu ddalasa eno ng'olinnyisiza imaani, bw'otuuka okajjeyo kakasuke. Kakati awo nakikola ntya, weesuulemu bwesuzi kambazuulu, bw'otuuka oyera okasuka. Tewali kyamaanyi kyogenda kukola. Obulira bw'abaana, waliwo omusajja yajja yawo n'aŋŋamba, maama wange ayina akalira kange ka myaka 38 emabega, naye yaŋŋamba tasobola kukata okujjako nga nfudde. Emikisa gyange gyonna mbugiri kukalira ako maama kayina. Musajja myaka 38, kati yamuzaala olowooza ayina emeka? Omukadde oyo, omukadde alemedde akalira. Waliwo omwana yansanze ku ssomero erimu eno ettaamu eno ntera okujjala n'ensomesa abayizi ba wano buli bamukaaga. Waliwo n'essomero eddala ly'ŋŋendako era kuno ku Masaka Road. Omuyizi yansanze ku mmotoka n'aŋŋamba, maama wange yantwala ew'omusawo omuganda, n'aleeta akalira kange, n'akasiigako eddagala, n'alaamiriza, n'agamba katwale
ologe taatawo naye akwagale nga bwayagala abaana abalala. Kalira omukyala akalina akalogerako omwana. Waliwo omukyala yaŋŋamba nyazaala we yamubbako akalira, naye nakati amajini agamutawaanya buli bagasomerera gamugamba akalira. Nyazaala yakabba namuga wano wamutabali wange toliddawo kuzaalawo. Nyazaala nabba akalira n'aloga. Kyobola bawuli ne baba afudde nga mwana muto balwana bakasaleko abaloga abo. Shayatini zikozesa nnyo ebintu ebivudde ku muntu ng'obulira, ng'enviiri, ng'enjala. Shayatini zizaagala nnyo. Kati obulira bw'abaana bamaama temubutereka, mubuleke mu malwaliro, temubuleeta waka. Abalogo babukozesa babwagala, babulogerako abantu, naawe bakulogerako. Kati omukyala amagini agogera gamugamba akalira nyazaalawo ke yatwala. Talina bwagenda kajjayo kiri ekikazi kinnagalya kirogo kizibu, anakisangawo kijjako akalira. Obushiriku bukolebwa ku bintu ebyawaka ebingi bangi mu maka g'abasiraamu. Mu mayumba gaabwe balina ebintu bye baziika mu miryango. Maka agamu galimu ebintu bye baziika mu miryango. Obushiriku buli waka wowangaalira. Waliwo obushiriku obumu buli mu bisenge bazimbamu. Obushiriku obw'omu maka abalala buli mu miryango, mu bumooli mulimu obutanga, mulimu irizi. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba man allaqa tamimatan faqad ashraka. Omuntu eyesiba irizi aba amaze okukola shiriki. Obushiriku buli mu irizi z'abaana. Bakyala mutunuleko gye muva, abaana balina irizi. Agendako ebiweere waffe nenkyambako mu maka agamu nensingana omwana ng'alina akaweta kalimu akawuzi nga bakasibye mu kiwato. Ne mbabuuza kano akaweta kaaki? Ne baŋŋamba akaweta katangira eyaabwe obutakuba mwana eyaabwe. Akaweta k'eggaali kano akabeera katima wansi akasiba kano. Ne mbagamba mumanye eyakola eggaali eno omuyindi, kano akantu yakakola kusiba mu katima ka ggaali. Senga yamanya mbu kalimu eddagala eritangira eyaabwe, omanyi nti kalibadde ka bbeeyi nnyo, kalibadde ka buseere. Era nenkajja mu mwana nenkateeka mu nsawo, nakati emyaka gigenzemu 3 omwana eyaabwe temukubanga. Kati Nabbi sallallahu alaihi wasallama yatuwa ekigambo ekirikiriya, man ta'allaqa bi shay'in wukila ilayhi. Omuntu yenna bwe yeesigamira ekintu naye Allah akimuteera. Bwe weesigamira irizi Allah agikuteera, bwe weesigamira obulira bw'abaana Allah abukuteera. Ebifundikwa obutunda obuli mu mabizinesi g'abantu bushiriku. Bannatawhidi tebabeera mu nnyumba erimu obulira, tebabeera mu nnyumba erimu irizi, tebabeera mu nnyumba gye basaliramu okusalira tanuuru, okusalira amayumba, okusalira abalongo mu maka g'abasiraamu. Bane wabawo naalongo ali wano ng'abalongo bwe wabamala nga n'ebibbo wabitereka, bane tuwubire kajjambo Allah akuwe baraka. Naalongo yamala abalongo n'otereka n'ebibbo n'owemula ensi yonna n'ozinanya sezaalawo ne mukubagana bampu. Allah akuwe baraka, jazakillahu khaira. Allah akusiime webale imani. Bannaalongo Allah abasiime, bannaalongo mwenna abamala abalongo. Allah abakozese tawuba mwenenye mudde eri Allah. Bw'olifa n'ebibbo by'abalongo owedde. Obushiriku obuli mu maka obwa buli kika, obushiriku obuli mu maka mu kufiirwa. Omukyala bw'afiirwa bbaawe ne bamugamba gwe oba okyayagala obufumbo
togeza n'okaaba atonneegema. Obushiriku mu kufiirwa. Abakyala bangi olufiirwa babba baabwe babagamba togeza n'otonyeza ezziga okutuusa ng'omaze okwegema. Oba beegema batya ojja kubuuza Ssekanyanzi oba ojja kubuuza omukyala akuliraanyaawo nti maama mwegema mutya. Omukyala ne yeegema okiraba? Omukyala yeegema ng'afiiriddwa bbaawe era ne bamugamba togeza n'okaaba okutuusa ng'omaze okwegema. Omusajja afa n'afiira emulago ne mukyala we nga waali n'agaana okukaaba n'agamira amala tuuka kyazanga mayiti ne bagiyingiza mu nnyumba ne yeegema n'alyoka asimbula omulanga wewe nyabo onkutukidde mu ngalo. Akutukidde mu ngalo gwe maama Adija okaaba kati omusajja yakutuse ku lwa mukaaga okaaba kati onkutukidde mu ngalo. Obushiriku okaaba kati mwankutukidde mu ngalo okuva ku lw'omukaaga okaaba ku Mande bwe mutuuse ekyazanga walinda omala okwegema. Obushiriku obukolebwa mu kufiirwa. Obushiriku obukolebwa mu kusiibula abafu. Abakyala basiibula abafu era tombuuza basiibula batya. Ssekanyanzi yalina irimu ey'okusiibula yamanyi bwe basiibula ajja kuwa akawunvu n'akagga. Abakyala basiibula abafu. Allahu akbar. N'asiibula bbaawe nanga asula akutadde mahale gaweddeyo tonziriranga n'amusiibula. Waliwo omukyala gwe twaziika e Butambala. Mukyala nali mumanyi nze namusaalira n'okumusaalira yali mukyala munnaddiini naye bbaawe teyaliyo yali mitala w'amayanja. Bwe yakomawo ne bamugamba afune empale za mukyala we azitwale asimule ku kabuli aziteekeyo amugambe nkusiibudde tonziriranga. Allahu akbar. N'abakyala abamu beewulunta ne bagenda gye baziisa abaami baabwe akawungeezi ngaako n'olaba kigurupu ky'abakyala 3-4 nga bagenda gye baziise baba bagenze kusiibula bawerekeddeko munnaabwe. Sebo balina ne qadwa baliwa bakolo bwe kuba tewakoleddewo mukolo wali bagamba oguliwa n'ofuna engoye z'empale ze z'omunda zimanyi n'okola otya n'olaamiriza n'ozitwala n'ozifugika mu lusuku n'olaamiriza nkusiibudde bw'onooba onnoonya ndi awo. Kwegamba muzimu musiru kyogwo ogutalaba gwe nanki atunda emmere mu owino ne gugenda mu lusuku guba gwasiriwala kutuuka ku ki nga guba mujega ebitagambika. Ogutakulaba ng'odigida wali mu owino otambuza emmere n'obuugi ne gugenda eri mu lusuku eziroobwe mwolw'okuba watwalayo empale zo. Guba muzimu omujega ogutali gwa .com. Ogwa .com gukulaba oli mu owino laba. Obwonna bushiriku bakozesa ne bulemera mitwe gyammwe. Siibula omwami oba oyagala okufuna emirembe ekitanda genda okisimbe ennaku 3 babikira n'ekitanda. Ekitanda bakibikira essuuka n'omufaliso kwe mbadde musula n'obibikira olusuku n'olubikira. Ekitanda bakijjawo ne batumamu embazi. Owulira nannyini irimu amma yogera amma yogera. Ekitanda kyembadde busulako bakisimba bwe bati otyo ne batumawo embazi nga tuddanga. Allahu akbar. La ilaha illallah. Ashahida shahidu min ahliha. Seka wadde obujulizi. Mbwe ekitanda bakijjawo ne batemamu embazi tokola ki tuddanga ne bakumalayo ne bakusiibula. Allahu akbar. Wallahi teri muntu ali ku nsi kuno ng'awangala bubi ng'omushiriku. Allah yagamba sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billah ma lam yunzil bihi sultana. Allah yagamba nti emitima gy'abakaafu abashiriku tugenda giteekamu ensisi n'okutya kubanga baasalawo okugatta ku Allah ebintu ebitalina maanyi. Omushiriku buli kintu kyonna kitya. Enjuki abashiriku bagitya, enjuki ezunga. Enene enjuki eno erina omugenyi gweranga Fatuma leeta ettooke twongereko. Walibaawo omugenyi kubanga okuva eggula endiko
n'ayongerako emmere n'omugenyi n'atajja. Abashiriku batya akanyenyenkule akabe okukaaba, abashiriku bakatya. Y'emmere n'emala eva ku masiga n'egwa. Emmere n'emala eva ku kyoto n'egwa. Ondabira omushiriku maama Dija, ondabira omushiriku bwe yeekeja. Eno emmere teyinza kuva ku mate, egenda kusala omuntu, egenda kutta omuntu. Omushiriku omulala bwe yeekeja nga emmere zitowereddwa, endagala ne zaabirira ne zaalika n'egwa. Naye omushiriku yalaba mu bushiriku omwo, emmere n'egwa yokka. Tekisoboka. Omushiriku okumanya atya ne bw'aba alina edduuka n'okeera ku dduuka lye ennaku 3, n'okeera olwokuna takuguza, n'okeera olunaku olusooka n'ogulawo amata ssaawa 1:30 nga yakagulawo, n'olwokubiri n'ogulawo amata ssaawa 1:30, n'olwokusatu n'ogulawo amata, olwokuna agasiina mata. Wate omukazi oyo yakedde wano ku lwagonde nekogo najja aba ayagala ki? Atya okukeera ewuwe, atya okusiŋŋaana omuwala agamba bisiraani bushiru bwe bumuli mu mutwe. Kyoba olaba buli kintu kyonna bamala kulaamiriza abashiriku. Obushiriku mu kufumbiza abaana ab'obuwala nabwo mu buwandiike. Obushiriku mu kufumbiza abaana muteeko mitego gy'obushiriku. Omwana ow'obuwala lwagenda okufumbirwa, basenga lamula ow'ekamwokya ne balyoka bajja ne beekola ekigenyi mu kufumbiza omwana. Anti oluwombo balina oddutegeka, basenga abalogo balutegeka. Anti kabuli omwana agenda okufumbirwa alina okuyitawo ku bijja n'asiibula empewo zaki ez'ekika. Kakati oluwombo ne balyoka balupakiramu buli kazambi yenna nabo gwe batasobola kulya. Era bwe ntera okugamba abaana bange basumaya wano nga mbasomesa, nga mbagamba empombo zammwe abaana ab'obuwala bwe mutuuka okufumbirwa muzeefumbirenga. Basenga abo abajja ku mikolo gy'embaga n'atandika okutereeza akakaaya, tamanyi nabo bakasiba, temubakkiriza kusembera ku mpombo z'ababba bammwe. Nali Sudaani nga nsomesezza ebintu ebiteekebwa mu mpombo, omukyala n'ampeereza mesegi nga si musiraamu, n'aŋŋamba nze bampita Juli, naye ebigambo byonna b'obyogedde bye bateeka mu mpombo, omuwala yazze wano mu kyaki naawe obujulizi nti basenga be baamugambye abiteeke mu luwombo. Era n'aŋŋamba omuwala kye yakoze n'akubira abajja okuwasa baawe n'amugamba nti oluwombo lwe bategese temululya. Bali kye baakola ne bajja n'oluwombo olwawe. Katonda senga Nagadi omulogo yali wano yeekeja bweteekateeka bw'aleeta akagoye akabikkako ne babaako kye bamutuma nabagenda otuleeta egundi, n'agenda ne bajjawo ekyokoola ky'oluwombo ne bakiteeka eri ne bateekawo olwabwe. Era abasajja abakugu baŋŋamba nga basseekanyanzi abaludde mu kintu kino banga kwotegerera oluwombo lulimu shiriku, ono singa talya era tavaawo, abeerawo ng'akutuuliridde amaaso amalogo gwennyini agakkazaakaati alabe ng'olidde. Ate tayagala ogabeko, ayagala osooka oteeka supu akalimu akanajisi, ayagala kakugweremu ategere nti eddogo oliridde. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sheikh bamita Isa Kakembo baseka bamumanyi muku basomesa baffe. Omwana yamukubira essimu n'amugamba seeka gwe wansomesa ngenda kufumbirwa naye senga ngambye nsale ku mubiri gwange buli awali akooya mbumuwe abwoke abukole ng'obunzaali abuyiwe mu luwombo. Seeka nkole ekigambo ekyo. Namugamba mwana nti Allah tokola kigambo ekyo. Mwe mwaddira mutya okulowooza nti Allah akulabiridde okuva lwe wazaalibwa n'atuuka okuba nga akufunidde omusajja tasobola kukuumira musajja oyo? Tula nti bwongo buba bukya?
Allah akulamiridde sigo wamuloze okumuleeta ate omulogo otyakwagale nabbi yaga nti inna arruqa wattamaima wattiwalata shirik nabbi yaga ruku yezimu inna arruqa wattamaim neyizi wattiwalata n'eminkuduru eddogo abakyala libaliisa babba baabwe nabbi yaga bushiriku abakyala beetawaaliza munva bannange Allah abawe baraka abateekawo akataasa bimwetawaaliza munva mwebale nnyo mwebalire ddala mwebalege Allahu akbar la ilaha illa Allah nga mukola omulimu gw'amaanyi nga mukulaakulanya eggwanga ng'eddiini mugyongerako omusiraamu mukwano gwange nze namusaalira naye mukwano gwange nnyo Allah amusaasire bamuyita Ishaqa Ssemugambe twali tuwaŋŋana naye nga yasaaze ennyo wali ku Yamaha Center yaŋŋamba twabadde awantu awamu omwana ow'obuwala ng'agenda okufumbirwa senga n'amugamba kwata akataasa ako ogende wetawaaze amazzi ogandeetere omwana agamba senga ng'embeera gye ndimu si nnungi senga namugamba ondaba mukamwa genda wetawaaze maama n'agenda neyetawaaza n'aleeta amazzi ne bagayiwa mu luwombo nga ge bagenda okufumbamu oluwombo omusajja alye agenda okuwasa oyo omuwala kati gwe byotosobola kulya lwaki obiriisa omwana wa munno lwaki oliisa mwana wa munno obunzaali bw'omanyi naawe nti mubukoze mugundi lwaki ologa omusajja ani yagamba nti eddogo bwe buganzi amaka gajjudde eminkuduulu abakyala baliisizza abaana b'abajja baabwe ebitagambika waliwo omusiraamu nga mumanyidde ddala ebyaddala ng'ayogera mazima nga tannimba mpangana naye obudde bwonna obusinga yandaga omusajja nga naye gwandaga mumanyi naŋŋamba mukyala w'oyo addira omusaayi gwa haid n'agusiiga ku nnyama n'agyokya n'agiwa bbaawe era olumu omwana yamulaba omwana najja agamba taata tulya naye omukyala yagamba omwana oyo kendikiwulira kendikitegeera ogenda kundaba n'agamba nti maama mulabye n'atakomawo n'agamba maama mulabye ataddewo essowaani ey'envaazo n'agisitamamu omwana addukalaga dadi tolya maama mulabye ng'asitami mu ssowaani yo. Allahu akbar. abakyala basitama mu ssowaani z'abaami Allah abaweeshi Allah abawe obulungamu mukikomye mwebalire ddala omulimu ogwo gwe mukola mwebalire ddala nnyo naye nammwe muli kimanya olunaku lwe mugenda otuuke wa Allah abakoleshi abaanike agati ebyo mwali mukola. Omukyala n'aloga abaana ba mujjawe tewaliba n'omu afumbirwa nditambula ne waliba musawo waawa ndimutuukako naye abaana ba mujja wange teri n'omu ajja kufumbirwa era abaana bwe bati abali mu kategole eyo gye bali badaaga babulidde obufumbo abalala babaloga tajja kulaba ku mpeke ya mwana bagiza na mpeke bannagadi abo empeke tajja kulaba ku mpeke ya mwana. Mulimu n'abakyala abalina ebitiibwa abalina ranks ennene abalina amayinja amanene nga bo baakuguka nnyo mu kuloga baŋŋamba basinga kubeera gundi sekasirali bano abakyala bawulire bemaliriza nabo nve wano munnange n'alaba bankuba jjinja waliwo abakyala bano banyumizako sekasirali eka
bano abavubuka abataba ebyuma temubawuliriza muyinza okuwa ku lunnabiro omukyala bwato waliwo abakyala bamwe abasinga kuva egundi eyo mu bukonjo munnange mubalina akadagala akajjako swiki n'akuzikiza pa amataala ne gavaako mbwera bwamanya mbwogo owasize omukyala owokubiri agera olunaku lwogende nateete ng'azikiza ng'akuggyako amataala pa ng'ozikira ne bw'obeerayo ennaku 3 ettaala zonna ziba zizikidde bw'okoleza ey'omufumbiro teyaka ey'omukinaabiro teyaka ey'omuddiiro teyaka ey'omukisenge teyaka mbwakugera lwovaayo oba otuuse ku 2 gazzaako swiki pa ng'amataala gaddako akuzikiza n'akalimoti akazikiza n'akateeka mu kaleega bw'ati agenda abeere awuzuumire eyo anaakiraba munnange okanya kugamba mukama n'ayamba waapi nga maama Dija akuzikiza ne kalimoti n'akateeka mu kaleega uswi mukama n'ayamba ng'otidde nnyo tebajja kuzikiza totya tebajja kuzikiza totya mwana wange obulogo si ddiini obulogo bukaafu obulogo bushiriku nabwe bwe yali amenya amazambi amanene omusanvu yayogera obulogo obusimbuka nnyo mu bakyala kyowala ne nabbi bwe baamuloga abakyala baali 8 abaali basiba ebifundikwa otegerese kasirage abakyala balina kalimoti akakolaki akazikiza mba bweyogedde kazikiza pa ngaakuzikiza n'owumpuguma ekyalo kyonna n'obeera mu ddalasa obutakomawo waka kumbe bakuzikiza ne boddayo waka abataala tegaaka waffaka llahu ljamia lima yuhibuhu wayarda wasala llahu wasallama wabaraka ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wasahabati ajmain saba allah akkirize okubeerawo kwaffe wano atusonyiwa amazambi gaffe atuggyemu obulogo saba allah atutaasa obukaafu saba allah atutaasa amabanja saba allah atutaasa eriba saba bannanyini kuteekateeka darusu eno allah abalaga obulungi bwayo ku nsi ne ku nkomero ate allah abawa amaanyi agateekateeka emisomo nga gino ebbanga lye banaamala nga bakyali ku nsi abeere ng'asikizaawo n'abalala abanaateekawo abaddu basomera wasali llahuma ala sayidina muhammad wa ala alihi wasahabati ajmain wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tumuyanza mkaddu waffe